الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، تين رزب الله سبحانه وتعالى نمتين أمجفو تم سب الله سبحانه وتعالى أسوك سسرين إمي لإمبريون بك محمد صلى الله عليه وسلم نبنا بمقبل الله كتوكرفنا إمي لما سوك إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبة في الله، تلكم رامو oguyitibwa okusiiba, omulamwa ogw'okusiiba. Era twatunuulira okuva ku ntandikwa okutuukira ddala Allah w'anaaba atusobozesezza. Omulundi oguwedde twali tukyatunuulira fadailu siyam, fadailu siyam, ebirungi omuntu byafuna mu kusiiba, wa khasaisihi, n'ebyeyawulidde nga toyina wa kubisanga okujjako olina kubisanga mu kusiiba. Fabiidhinil maula jalla waala, olwaliro tugenda kutandikira we twakoma era nga tukyali ku fadail assiyam wa khasaisihi, obulungi obuli mu kusiiba n'ebyo nga byeyawulidde khasatan nga obisanga mu kusiiba kwokka. Tugenda okutandika nakyo biidhinillahi subhanahu wataala, anna assaima, omuntu yenna bw'aba asiibye, lahu da'watun la turaddu hatta yaftir aw yuftir. Omuntu yenna aba asiibye alina edduwaye bw'agisaba eyanukulwa okutuuka lwasiibulukutukuka. Hadisi ya Abi Hurairah radiyallahu anhu, yagamba nti qala alayhi wasallam, baka sallallahu alayhi wasallam yagamba nti thalathatun, abantu ba miteke esatu, la turaddu da'watuhum, okusaba kwabwe tekuddizibwayo. Kitegeeza nti omuntu bw'asaba Allah subhanahu wa ta'ala amwanukula ku bantu bano ab'emiteeko esatu. Baka sallallahu alayhi wa sallam n'agamba nti al imamu al adilu, omuntu asookera ddala ye mukulembeze omwenkanya, abo nno baafuuka baalubatu sinakindi obutabaawo, illa ma rahima Allah, okujja kwa Allah jalla waala gw'aba asaasidde. Omukulembeze omwenkanya bw'asaba eddwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, laisa bainahu wa baina Allahi hijab, teyina jadhalik. Owokubiri nabiraga nti wasaimu hatta yuftir, n'omuntu aba asiibye okutuuka lwasiibulukuka, da'watuhu mustajab, edduwaye yanukulwa. Owokusatu nabinagamba nti wa da'watu lmadhulumi, n'okusaba kw'omuntu aba ali azaamaanyiziddwa. Hadithi eyo rawahi Ibn Maja kitabu Siyam, wakadhalika Imamu Tirmidhi, wakadhalika fi musnadi Imamu Ahmad. Hadithi eyo osobola okugisanga. Newakubadde nti waliwo hadisi emu eriko ebigambo ebyo ebitali bituufu, ebiri dhaifu oba ebinafu, lakini ina shawahid, ina hadisi ezijongera okuba nti zijja kudala eyo negenda kubeera nti hadisi tufu. Wallahu taala ala wa alam. Wakadhalika omuntu omusiibi nga bwe tugambye nti da'watuhu la turaddu, edduwaye teddizibwayo omuntu bw'aba asiibye edduwa ze zaanukulwa. Kadhalika hiina yaftir, ne mukadde bw'abanga ali mu kusiibulukuka, mukadde ak'okusiibulukuka. Hadisi ya Abdullah ibn Abi Mulaika qala sami'tu rasulallahi sami'tu Abdullah ibn Umar sami'tu Abdullah ibn Umar ibn Amr ibn al-As, agamba Abi Mulaika yaqulira Abdullah ibn Amr ibn al-As sahabiyyu al-jalil radiyallahu anhuma, agamba anti yaqul sallallahu alayhi wa sallam, ومبكى محمد صلى الله عليه وسلم يبيه
لدعوة ما ترد ما ترد ومنتج النبوة با سيبي ومسيبي مكسرة واسيب لكوكا علينا وابا سبي الله سبحانه وتعالى الدواية تدي زوايو الدواية تدي زوايو. قال ابن أبي مليكة متبن أبي مليكة سمعت عبد الله ابن عمر يقول إذا أفطر وابانغا سيبو لكسي إيه يقام إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي برحمتك الله أنكسابا نكسابا نيه مكسابا نو كساسي أكو أكوابو نابو لشينتوشو نا أن تغفر لي أكوبانغو نسوني وا أكوبانتي نسوني وا كذلك من نسخ يا إمام الترمذي رحمه الله حديث يجا قال عن ثلاثة لا ترد دعوتهم الإمام العادل والصائم حين يفطر حديث يجا عن المرتجع من تدوا ما تبع مترك ساتو دوا سابو زان كروا نيبو يجي نيولا يجامب ومنتوا سوكا إمام العادل والصائم نومنتوا مصيبي حين يفطر مكسيرا وابنان تارب أسيب رفقا ودعوة المظلوم دواء ينكروا تينا جيجما صدى الله سبحانه وتعالى ابن نبي بنو جبير مكسيبا بردان بارك الله فيكم زاكم الله خير أقوى مكسابة لمكوبة رنغة كتويتاكو كذلك من فضائل السيام وبمكوبة بنو جبير مكسيبا أن تفطير الصائم فيه الأجر مونمو إمبيرا النني أجر الكبير مونمو إمبيرا النني حديث يا زيد بن خالد رضي الله عنه جوهري قال قال رسول الله أقام أنت يمبك صلى الله عليه وسلم يا قام من فطر صائما ومنت الناس والمسجد كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا ya gambanti omuntu yenna asibulula omusiibi afuna empeera z'oyo gw'aba asibuludde afuna empeera ez'oyo gw'aba asibuludde empeera z'oyo gw'aba asibuludde empeera ze zonna ez'okusiiba baziwa ono naye sallallahu alayhi wasallam yagamba nti ghayra annahu la yunqasu min ajri saimi shay naye ng'ate empeera ze ez'ono yasiibye tezikendezebwako wadde n'akantu konna Nenga Allah subhanahu wa ta'ala azwori mwujufu. Echitekeza nti oli afune mpera aze so kusiba kwa sibu lude. Nona sibu lude na afune mpera zizi ya sibye. Wakadhalika ne mpera zino zafunye zone zo kusiba. Nazifuna, neyo nabifuna mchi mkusibu lula musibi. Walizalika aburuganda barakallahu fikum. Wajizakum Allah khayir. Waganda wafibanji. Urusi nga Allah jalla wame ya magulida o. Luwana nyoku laba ngo ino musibi guwa sibu lula. Hata wengkana wahida. Ne wabu omu, ne wabu abidi, ne wabu satu. Bobosu mwolo kusibu laba mtu makumi ya tanu. Fabia wanima. Ezi mpera ziyore. Adiyoma antahayun. Uluwari na uoli. Wagada encha ugenda kubira mbagenzi. Neye vimu kubintu vyo jo kusinkana na vyo masada Allah subhanahu wa ta'ala. Wadia wala janda wala kusime. Sama Allah tuwabu sabazi. Yasubu sama Allah subhanahu wa ta'ala. Atubesu kwela teka mungkola. Oboja wa miliweji fana kwa wajiti. Akilize, kubanga, abantu besuli yegwa nagamba. Osanga masjidi, ngeju daba saazi. Nenga abantu, tewali wabi basibu luki lako. Noroza, ntewaba silamu basi nguka. Nenga abambi, tebali na, abali mwa abali nga basari yamu. Tebali na busobozi, echoku sibu luki chave vana onya chino onye. Ateba funechi sibu labalala. Sama Allah subhanahu wa ta'ala baba studi madala. Okubanga mufayo nyo, kubanga mwe. قد تعيش في دولة أبوك وغادر موسيقى قد تعيش في دولة موسيقى لبان وروكو بانت بيوك سيبو لبان جبابي سوكا بان جبابي نانية موسيقى جيندي موسيقى وروكو بامو بانتو نبيتاف أو في قرية فلانية وبامو تاريشي جيندي نغولي بانتو سبحان الله نغنبو باوين متوارو كومي بوليرونك Emitwaro kumi buluna nga wallahi masha Allah obasanga ngo okusibulukuka kubera
kubera maridadi okubera maridadi omasidi mulimu emizikiti gye tuyambako okubera nga oboli awo tugisibulula nga shefa wange shefa yabagamba shefa mizi mulundi ogwayita omuasa gwaffe ogwa asasatul misba alkhairiya naye tulina masajidi oluusi zetukwatagana nazo mu kuzisibulula naye nga subhanallah waliwo masidi zowanga bwekana okugenda gyo emitwalo 15 yaumiya 15 Nenga wallahi wabasanga basimu nyo mashallah tabarakallah muli masjidi zomali za bozwa de mitwaro 10 buli unako paka ramadhani bwe gwako oboji we mitwaro 10 bala mwenda ku 30 milioni 3 milioni 3 nenga mashallah bagana kumala ke kisibo ngaba kisibulu ngaba kisibulu kamubera mashallah nga nunji onzo ko ya galabi ya bei mashallah nga tatu jabai mitwaro 22 buli unako basibulu kukewa gule field sine bilala na ifana we bicho Gokusuka kuli mashallah tabaraka. Ati zimilioni nya, milioni tano, omwezi mulambo gwa Ramadhan, okusinzira ku basaze, obole ababeera mu masjidi. Washa mu Uganda, embeera zifaanana bwe zitto, tuzeeyunire. Musobola okwegatta babiri, musobola okwegatta basatu, okwegatta kisibulo omuzikiti gw'ejjinja. Naye tuve mu mbeera ezo okuzirekera Abawarabu. Nti Abawarabu bwe batwala empeera ezo ntukimanyi naye abantu okisiibulula subhanallah omuntu asiibulira buli muntu asiibulukira ku nnusu 3,000 nnusu 3,000 zimmala okusiibuluka ebanga emmere efumbiddwa wamu n'olaba ng'omuntu alidde masha Allah n'akusabira edduwa z'otamanyi muwendo banne waba takusabidde empeera z'ofuna zitagambika obungi naye nga 3,000 14, 15, wahakaza, kisinziira obusobozi bwa Allah abakuwadde. Ati twenyigire nnyo mukubeera nga tuyambako baganda baffe, mukubeera nti basiibulukuka kubanga mulimu empeera nnene. Kadhalika li azumi ajiri siyam, olw'okuba empeera z'okusiibulukuka, zibeera empeera z'okusiiba, zibeera nnyingi nnyo. جعله الله جل وعلا من الكفارات الله سبحانه وتعالى وكسيبا يكفولا متانغو إلي مبيرا نينجي أبان تسيبا بيرامو مبيرا نينجي أبان تسيبا بيرامو الله يكفولا متانغو بيريز انجاورو مثلا يشوكو لبيراكو الله سبحانه وتعالى يفولو متانغو كفارة فدية الأذى Allah mutango bwe yateekawo ku muntu abasazeeko enviiri mu hijja nga tayina lukusa lumukkiriza kusalako enviiri ezo Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga alhadyu mahilla Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga alhadyu mahilla omuntu takkirizibwa kubeera nga asalako enviiri ze mu Ramadhan mu hijja okutuusa ng'ebiseera by'ebizoweso eky'okusala kituuse naye omuntu asobola okubeera omulwadde mithilu hadithi ya Hujra sahabiyi aljalili ku mulembe gw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yajjanga ensekere nga zitandise okukunkumakanga omuntu ogumusiiwa nnyo mu biseera bya hijja ate nga talina kusalako nviiri obudde tebunnatuuka najja eri omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naamugamba nti asalike enviiri era akole bino wammanga aya bwegamba kubanga ye omu ku basaba yeeyo yensonga Allah subhanahu wataala gyeyaviirako okubeera nti akkiriza omuntu okuba nti asala enviiri ze wabanga ayina obulwadde Allah kyeyava asa aya egamba nti wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga alhadyu mahilla faman kana minkum maridan au bihi adha min ra'sihi fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuki Allah subhanahu wa ta'ala nabantiyo embera eyokubancho omuntu okusiba yemuku kafara gegumu kumutango gwawa obo mutango gwakola Allah subhanahu wa ta'ala namusonyiwa mazambi obenso bijja abaguddemu mu biseera ebya hijja kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala okusiba yakufula Eyo omuntu atafunye kya kusala mu hijja. Ngatafunye hadi, ategaagala okukola hijja tutamato.
Heja tisabato ya yuheja jobo gase. Jobo gase kuumura. Nobi gato munundi gumu. Bini ya tinuahida. Ngobitade munie emu. Kati omuntu asobola okubeera ne obo ino kusala. Kati omuntu asobola okulekola heja ya tamato. Ne ina taina cha kusala ikisoro. Kati Allah ya muga ama antifa. Malam yajidi lhadi. Allah gama antifa. Man tamata bil umurati ila lhaji. Fama staisara mina lhadi. فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام الله سبحانه وتعالى تومنتو بابان عسزي وكل حجة تمتو لين يسانع عتالينا يسانع عتالينا سنت زاك سلا ويعينو كسيب ثلاثة أيام في الحج أسيب النك ستة محجة Echo kubiri, namala na sibe na kumusambu nga kumyeo, wasabaatu ni idhara jatum, nena kusatu wabanga kumyeo Uganda. Eyono chukula gabu kuru wa kusiba, Allah kubufula anti wobo, oinamu echitulichiri, eti inzo kuzivikila echitulichino choina, oina kusiba na kusatu muhija, nena kumusambu ngozeyo. Obanga chotusoso kulaba, anti omuntu ata ina chisolo cha kusala, manyo omuntu aina adha. Aine chono ono, obali na ekimu na habu uko omuzizo, na hako leche chila kilizi wa muhijja. Allah amutila okusiba, thalathati ayani, okusiba na kusatu. Taib, ejono siya choka, kafara tukati li khatwa. Omuntu wato omuntu khatwa an, mubimuku kafara, Allah zi yamutila okusiba. Muaya Allah jaga ntua, inkana min qawmin bainakum wa bainahum mithaqun, ففدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله اتشينزو كسيمو لك الزامبي الله وان يليت كسيبا أنت فصيام شهرين وكسيب ميزيبير متتابعين نغوزي سيبا زبدين عن ميزيبير توبة من الله Urono obo koze tauba. Obawe nenye zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana Allahu aliman hakima. Taib. Kadhalika kafara tuliyamini. Binobikula gabu nene wakusiba. Omutango omuntu gwawa singaba ala idde. Na hata tukirizeti cha ala idde. Kafara tuliyamini. Elana ya siba. Kubanga Allah dama tila yuakhidhukum Allahu. Billaha wifi aimanikum. Walakin yuakhidhukum bima akatumul aimana. فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم الله ترى كل سمر بمسكين كل سمر مسكين كومي بباتو صبر دي وبوكو بام بازا بباتو صبر دي تحرير رقبة كوكبين أنت وتو مدو نيفا من لم يجد إبي أتصبر دي كوبفنا فصيام ثلاثة أيامي Asibe na kusatu. Allah na gama antithalika kafaratu aimanikum idha halaftum wahfadhu aimanakum. Echono kwe mutango gomu ntu abalaide. Nata tukilizecho shalaide. Allah ya mutera wakusibe na kusatu. Na gama antichono echono kusibe na kusatu. Echono kwe mutango. Omutie na abalaide nata tukiliza. Allah tukatu wahfadhu aimanakum. Omuntu bwatte ekisolo okumanya nti okusiba kwa amaanyi era kuliko empeera nnene maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala tugambye nti empeera omuntu gyagabana oba omutango gw'aba alina okuwa singa abasse ekisolo ng'ali mikolo gya hijja oba gya umura. Allah subhanahu wa ta'ala amutera okusiba. Allah ya gama ya ayuha alathina amanu la taqtulu sayida wa antum hurum. Temutange bisorobyo na obate muiganganga muli muhijja. Bisoronga ne mutandu koku yiga. Nemute bisoro. Nga muli mikole jahirami. Muli mikole jahijja wa antum hurum. Wa man katalahu minkum mutaamida. Fajaza mithilu ma katala minania. Mina. Anaami omuntu aba avunaanwa
empeera ya kusasula ekisolo ekyo kyennyini kyabasse. Ekyo dawa adli minkum hadiyan baligha alkaabati aw kafaratu ta'amu masakin aw adilu dhalika siyama. Ati Allah nakulaga nti okusiiba kusobola okuyambako ku bizibu ebyo oba okuzibikira ebituli mu mbeera efaanaganako bwe tobanga okoze ekikolwa ekyo. Kadhalika kafaratu zihar, nti omuntu buli wabanga adhiharu ye muntu okufaananya mukyala we oba okulayira obutabeera na mukyala we oba n'amufaana omusajja n'afaananyiriza mukyala we n'amufaananyiza maama we nga bw'anagamba nti ha mukyala wange nzira ti nkulabanga maama wange. Hadha tusama dhihar mu Luganda. Kati tusinga akola ekikolwa ekyo, guno gwe mutango gw'aba alina nadda eri mukyala we, kubanga ekigambo bw'okyogera nti nkulabanga mwannyinaze oba nkulabanga maama wange, anti kadhahari ummi, n'omala n'oddamu n'obeera n'omukyala oyo mu nsonga z'obufumbo. Kino ky'ovunaanwa, ekyo kibayita dhihar. Era ovunaanwa kino Allah subhanahu wa ta'ala kiyagamba nti walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahariru raqaba oinakuta muddu min qabli an yatamassa, nga tonnaba kubeera n'omukyala oyo. Bw'oba wulira nti oyagala okuddamu okubeera n'omukyala oyo ng'ate walaga amawo mu bifo za kuzira, bw'oba wulira tolina muddu, ekiddako faman lam yajid fasiyamu shahataini mutatabiaini, osiba emyezi ebiri. Waliwo kino kyagenda mu birowoozo by'abantu nti omwo bagamba okusiiba shaharaini mutatabiaini nti ne bw'obeera mulwadde n'olyamu nti biri by'okulembedde okusiiba bifa. Ebyo bye twabiwuliranga nga tukyali bato, twabiwuliranga nga abantu babyogera, naye si kituufu. Wabula ekisonyiisa omuntu okusiiba Ramadan kisonyiisa omuntu okusiiba shaharaini mutatabiaini era ennaku ze zisigala nga zezimu. Wallahu ta'ala a'la wa a'la. Kadhalika kafaratu aljima fi nahari shahri ramadan, omuntu singa Allah akugerera n'ogenda eri mukyalawo emisana aga ramadan n'obeera naye mu nsonga z'obufumbo, nga bwe twakyogerako mu darusi yaffe wedde kakasa Sheikh Khamis Elias ekirambulula, twakyogerako nti abantu bangi obasanga nga babeera ne bakyala baabwe fi nahari ramadan, omusana gwa ramadani swaburu n'ebula swaburu ebula jamaa twakana kutinga nga wabye. Kati singa Allah akugerera kafara omutango gw'olina okuwa gwakubeera nti ng'omubaka sallallahu alaihi wasallama, omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, jaa rajulun ila nabiyi sallallahu alaihi wasallama faqala halaktu, omusajja bwe yajja eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti halaktu ya rasulallah, nzikiridde hala wama ahlakaka, kiki ekikuzikiriza? Qala waqa'tu ala imra'ati fi ramadana, nzigola bambadde ne mukyala wange mu nsonga z'obufumbo mu ramadan. Qala hal tajidu ma tu'tiqu raqaba, olinawo omuddu yenna gw'osobola okuta? Kugamba ekikola ky'okoze kibeere nga kivuddewo? Qala la, namuga tisirina. Qala fahal tastati'u an tasuma shaharaini mutatabi'ain, namuga nti osobola okusiiba emyezi ebiri egy'omuddiriŋŋanwa. Ekitegeeza nti bw'osiiba emyezi ebiri khalas, kiri ky'obadde okoze kivaawo kubanga osiiba emyezi ebiri. Ekiraga nti okusiiba kulimu empeera nnene. Qala la, namuga nti siina. Qala fahal tajidu ma tut'im sittiina miskiina, olina sente, olina ebyobugagga, olina emmere esobola okuliisa abantu abawerera ddala nkaaga? Qala la, namugamba nti sirina. Qala thumma jalasa, oluvannyuma omusajja n'atuula. Faatiya nabiyu sallallahu alaihi wasallama, fatiya nabiyu sallama biaraqin fihi tamurun, nabi sallallahu alaihi wasallama n'aleetera ekyombo nga mulimu entende, n'amugamba nti tasaddaq bihadha, genda osaddaake zino entende. Qala afqara minna
قال أفقر منا يا رسول الله. بمعنى غاتيجا انت فما توالي و نجيونا توالي و نجيونا نجاف اترينا كنتوكونا كوسينغا نجو يافي يالاغا انت فما بينا لبتيها اهل بيت احوج اليه منا ولوين يوم بينا nga netavu okusinga ennyumba eyaffe ozimpa defining sadak naye waliwo gwe nyinza oziwa nga mwetaavu okusinga nze ebyo nno bibaawo biseera ebisinga osobola okusanga omuntu nabbi musajja wamugaa kigambo ekyo fadahika annabiyu sallallahu alaihi wasallam hatta badat anyaabuhu okutuusa amannyo ge amasongezo gano bwe gaalabika. Ekituufu omuntu osobola okumugamba nti twalira ssente zino ze saddaaka. Obutuufu n'akwata ssente ezo oba n'akwata n'atunuulira obwetaavu bw'alina ng'alaba alina zesaddaakira. Tuli mu mulembe basala muntu bamuwa zaka Allahul Musta'an. Sawa Allah tugagawaze ya Rabbi mali ya halali. Tuli mu mulembe omuntu omusanga nga bamuwa zaka naye ng'akakasa bulungi nnyo. Zaka yonna ne wabanga ajitutte teyina kyeyinza mukolera. Omusajja atunaamaliriza nga ne zaka ajiridde. Kati n'omusajja ono oleda akoze ensobi alina okuwa emitango minene nnyo naye nga wallahi tayinaawo wadde ekikumi tayinaawo wadde kyalina. Nabbi kyamuwadde okusaddaaka nakyo kyennyini nnyini ahwaju wahid yasinga okuba omwetaavu waakyo. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'aseka nanga ti kale kitwale. Wejevali na abantu be nyumba eyo hadisi bo jitunulya bo tubojisoma hadisi ewe suri ekulaga nti omuntu yenna kyatalina ko busobozi obusiraamu tebukimuvunaana dinu na dinu yusus abooluganda eddiini yaffe eddiini nyangu wala yushadda ddiinu ahadun illa ghalabahu eddiini yaffe nyangu nnyo ekulaga nti wallahi diinu ilahi diini ya Allah jalla waala. Kwaba tunulira omusajja ono embeera ze yalimu embeera ze yalimu otunuulira nabbi engeri gye yamukwatamu n'amuwa kugamba yakola ezambi okumanya obusiraamu bulungi yakola ezambi erimusibisa emyezi ebiri erimuliisa misikiini nkaaga erimuteesa omuddu yamaliriza azzeeyo nekyakulya azzeeyo n'ekinywa ky'entende falhamdulillah twebaza Allah subhanahu wataala yatuwa ekyengeri ekyobusiraamu. Kati nina wechiti abooluganda barakallahu fikum jazakumullahu khair. Abasiraamu baffe ne baganda baffe tubakwate mpola mpola. Tubakwate mpola mpola. Siraamu ayinza okuba talina busobozi kw'ebyo omugamba. Siraamu bwamuta ng'obusobozi tabulina. Wallahi ogenda omuntu ne yabootonga subhanallah. Kati diini yaffe diini bw'etyo diini nyangu era diini mpoomu nnyo. Nabbi n'amugamba nti idhhab fa at'imhu ahlak. Genda n'entende zino ogenda oziriise abantu bo. Subhanallah, ekyo nno kyewuunyisa. Saba Allah subhanahu wa ta'ala butuufu atuwe okutebenkera mu ddiini eno tukakase nti eddiini ey'amazima eddiini egy'okutuwa emirembe. Tayib, waliwo wennyini njagala tugende mu ddakiika ezisigaddeyo entonotono inshaallah tabaraka ta'ala budde butudduseeko tugende ku fawaidu ku migaso ومنافع وحكم عظيمة نكوبي بيجندر ومكسيبة إميجا سجيري مكسيبة زيتو بدكوا فضائل وبرونج وبولي مكسيبة نيا ميجا سوتي جيتو فنامو مكسيبة بتوا تسيبي أولا اتشوكر واقو الصوم وسيلة إلى التقوى مكسيبة يمكو وسيلة يمكو كوبو erisinga okusembeza omuntu eri okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Lwaki? Kubanga li anna nafsa idha intaqadat limtinai ani lhalali tama'an fi mardatillah. Olw'ensonga omwoyo gwonna ogumaana Adamu singa gwerekereza ekintu nga tekiri haramu ng'okulya emmere omutima gwo n'ogunyweza ne gugaana okulya emmere oba okunywa amazzi maa dhalika
ngabiri halali joli nobireka lillah oyagala Allah subhanahu wa ta'ala kusime wa khawfan min alimi iqabihi ngeroti de bibonezo bya Allah subhanahu wa ta'ala nga omoyo bogujja ku haramu kubanga osobola okuleka emmere eri halali joli ngokirizibwa okugirya n'amazzi ngokirizibwa okuganywa n'obireka ngebyo bireka lillah obireka otya ekibonerezo kya Allah kitegeeza mimbabi awula omuntu okuleka amazambi wamadhalika agali haramu fakana siyamu nekibeera nti okusiiba osawumu sababa litakuwa yemu ku nsonga ezireta okutya Allah kyovalaba Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti ya ayuha allazina amanu la'allakum tattaqun okusiba kuomu bisusa maga nti man lam yada qawla zuri omuntu yenna atasobola kulamu byabuwemu wala amala bihi n'okubikolera salillahi hajja wa Allah talinayo bwetaavu min ayada ta'ama wa sharaba n'okuleka ebyokunywa oba otawanira bwerere okuleka ebyokulya nebyokunywa ng'ate gwe kenyini gweyogera ebigambo by'obulimba gweyogera ebigambo ebyobwemu wamashabaha dhalika asawmu wasilatun ila shukuri niyam okusiiba kuno kyekimu ku bintu ebireetera omuntu okubeera ng'asobola okwebaza ku byengera bya Allah subhanahu wa ta'ala olw'ensonga nti kafu nafsi an al-akli omuntu buli wajja omu wasiiba n'atalya washarbi n'okunywa n'atanywa wasairi lmufatirati n'ebisiibulula ebirala min ajali niyam wa alaha ekimu ku byengera ebyebbeeyi n'ebyengera ebisinga okubeera ebya waggulu lwaki kubanga al imtina an hadhihi niyam zamanan mu'tabaran yuarifu qadra omuntu buli waaba ng'alese ebyokulya bino n'abireka ku ssaawa 12 oba essaawa 13 oba 14 oba 17 oba 18 okusigira ku nsi gy'owangaaliramu omuntu n'aleka ebyokulya n'aleka ebyokunywa n'ebisiibulula abanya ebyengero ebyo nti subhanallah bulijjo tulina ekyengera ky'okulya n'okunywa emisana kyengera kya bbeeyi kati nno bw'amanya okumanya ekyengera kubanga ebiseera ebisinga omuntu anyamu ebyengera bya Allah majihula ebiseera ebisinga tetusobola kubimanya fa idha faqadat urifat ekyengera bwe kimala okuvaawo kimanyikwa ogamba nti anni'matu tu'rafu ba'da zawaliha ebiseera ebisinga ekyengera okitegeera kimaze kuvaako kati buli woova kulya emisana n'osiiba enjala tolidde emmere tonywedde kyekimu ku bigenda okusobozesa okutegeera ebyengera bya Allah subhanahu wa ta'ala bw'onaategeera ebyengera bya Allah ekiddako kigenda kubeera ki kitegeeza nti fayahmilu dhalika au yuhammiluka dhalika ala shukurillahi azza wa jalla ekyo nno kikuleetera okubeera nga weebaza ebyengera bya Allah subhanahu wa ta'ala n'oba ng'ofuna empeerezo okwebaza walihatha idha aftara saimu kyovalaba nti omuntu bw'aba asibuluka bwaba asibulukuka omusanga nga wajada ladhatin afuna obuwoomerevu adhiima lisharabin baridi olw'okuba agedde kazza akannyogoga ku nnyonta ebadde emuluma wakadhalika ta'amu n'alya emmere ku njala yasiibye nga talidde bw'alya essanyu lyafuna fayahmilu dhalika ala shukurillah ekyo nno kimuleetera omuntu okwebaza ebyengera bya Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wala'allakum tashkuruun oboolyawo munaabeera mu by'okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala thalithan min alfawaid ekyokusatu mu birungi bye tujja mu kusiiba anna sawmu yaqhar taba wa yaksir nafs wa yahuddu min ashahwa okusiiba omuntu buli wasiiba olw'okuba nti omuntu ono asiiba njala asiiba talina kyalidde asiiba ta omubiri guno gulina engeri gye gunafuwamu omubiri mu kunafuwa buli we gunafuwa gusala obwagazi naaba ng'obutalina bwagazi lianna nafsa ila shabat omwoyo gwonna buli we gukkuta kyova olaba omwoyo bwe gufuna sente omwoyo bwe gufuna emmere bwe gufuna ki ojja kusanga nga raghbat fi shahawati ojja kusanga nga gwagala nnyo okwagala ebintu by'obwagazi omuntu olwakutta omuntu olwafuna sente omuntu olwakola ata ekiddako bwagazi wakam min annaasi indahum min al amwal abantu bangi b'osanga balina emmaali n'ejako mu kufuna sente jakoma okuwasa
yakoma kufuna sente jakoma okubeera n'abakyala bangi abasinga obungi ogenda okusanga nga sente zalina obungi nga alina abakazi kkumi alina abakazi kkumi na bataano kubanga alya buli kyayagala buli kyayagala akifuna ekiddako kiki kutandika kwonona mu nsi yufsidu fil ard kati omuntu buli wabeera mu mbeera ey'okwennyika embeera ey'enjala omusanga ng'omutima gwe gubeera gwekwata nnyo ku Allah gubeera mu takuwa ebyobwagazi aba talina budde bulowoozaku yeate omuntu alowooza ku byakulya by'abaana alowooza kuzzayo fiizi z'abaana ng'omugamba nate akati ng'omugamba shaawa era ne shaawa naye agenda okumalizanga ebuze era abasajja bangi maka ng'amaka gafa naye nga gafa lwa birowoozo agenda okutuuka ewa mukyala we ng'ebirowoozo alina bingi kasente tekaliiwo Allahu akbar amaka oluusi n'amaliriza bambi nga gasasize tusaba Allah subhanahu wataala lwagawaza emaali ya halaali kati omuntu lwabeera mu bintu by'okubashara abakyala okubeera mu bintu by'abakyala ebyo osanga ng'omwoyo gwe gufuna ghafula gufuna obugayaavu waidha jaat mtana atamatahu omuntu buli omwoyo gubanga guyina enjala guzi omuntu aziyizibwa okugenda mu bikolwa eby'obukyalo kyova laba nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatulamira yagamba nti ya maashara shababu bavubuka mmwe man istataa minkum albaata falyatazawaj yenna aba Allah gwabawadde obusobozi falyatazawaj awase fainahu aghabu lilbasar olw'ensonga mukuwasa mulimu okukuuma amaaso nga obuliwo wasa okuuma amaaso walidhalika nakulu nga tusimbya wakati nti abazadde Allah babasudde madaala abazadde Allah babawadde abaana babalenzi mubawasize obudde bukyali n'abaana fidhali tekirimu nsobi kadhalika abazadde abalina abaana abuwala mubafumbize ng'obudde bukyali bw'aba ng'afunye omusajja amutwale barakallahu fiiki omuntu yenna omwana wo okwenda olwenda lumu mu makaago nga w'oli oli mulamu omwana wo n'ayenda olwenda lumu kibi nnyo okusinga omwana wo okusoma okufuna PhD obuzito bwakyo n'obubi bwakyo tebwenkanankana na mwana wo okubeera nti asoma okuva ku masi okuva ku diguri esooka paka ku PhD okuva ku nasari kubanga ebiseera ebisinga abantu abasinga obungi obasanga ng'agamba nti azi omwana wange akyasomaseko omwana akyali muto you know. Naye ng'omwana ayendukuza okujula okwetta n'ayenda mu pulayimale okuva mu pulayimale n'ayenda sekendule n'ayenda yunivasite n'ayenda ng'amaliriza okumala yunivasite agenza akoze subhanallah n'omusanga nga omuzadde wallahi atunulaga talina kyakkola omwana yamugamba nti nze mmala okusoma nendyoka nfumbire yamala okusoma namugamba nti azi bwe namala okusoma nina okusooka nenkolako tajagala tusagala musajja kummanyira njagala omusajja mbeere nga nnakasenteka nga simweguya n'otunulira childish argument n'omuzadde naye n'atunula neyesuulirayo gwa nnaggamba hakada tokimanyangako nti amazambi omwana gabaakola gaba gadda kusaidiyo nabbi sallallahu alayhi wa sallam yali alaamira abavubuka yagamba nti ya maashara shabab bavubuka nabbi yalaamira abavubuka man istataa minkum albaa yenna akakasa nti obusobozi abufunye obusobola okubeezaawo omukyalo oyo n'obusobola okuteeka amaaso ensonga z'obufumu falyatazawaj afumbirwe awase fainahu aghaddu lilbasar teriiyo kikuuma maaso nga bufumbu wa ahsanu lilfarji n'ekikuuma obwerere bw'omwana omuwala n'obwomwana omulenzi wasa waman lam yastati yenna awulira ng'ebyo tobiinaako obusobozi tosobola wasiza muwala wo tosobola mufumbiza ne mutabani watasobola kwewasiza tasobola kwefumbiza muwala ekiddako fa alaihi bisawumi fa innahu lahu wajja kubanga okusiiba yemu yakuunu sawmin asbaabi limtinaai ani lmaasi teriiyo kintu kireetera muntu kubeera nti ava ku mazambi ng'okusiiba ekimu ku bintu ebireetera omuntu okuleka amazambi kwe kusiiba okusiiba kuyamba nnyo kinene nnyo okujja omuntu mu mazambi n'aba ng'aleka amazambi nga tanyiiza Allah subhanahu wataala
كذلك صوم أكسيبا يجعل القلب يتخلى لذكر والفكر ومنذ رواسيبا نغاينا مورو يالانجالي مرمى أروزا نيوكو الله نوكو مجوكي أروزو نغاتي تناول الشهوات يجب الغفل بليومونتو وابيرا مليوبا أغازي أغازي أفنا غفلا أبلا غجب أبوتا فايو carelessness omuntu ngateye sajja abali mu bikole byobwenzi bomusanga nga yabinkira mikola byobwenzi omusanga taina chafayo kumaka tamanyi bana yayi tamanyi bera bwizifamu tebu ya bachala be kubanga naye aenda kuba balala wamashaba zake lomusanga nga aliyao ghafil ghafil awedde mino omusaba gaya warubama yuqassi alqalb osanga omuntu bwabira mbikole byobwonone omutima gwe gukalubane gufuka ngo olwazi nga nebo oyogera kite kitaja aina chazza tasha ina cha uwira wayaami anil haq omuntu bulwabera mbikole byobonone omusanga nga namazima tacha agala kumanya amazima tagala banga mazima obulala babulimba sisi sicho ka wayahulu baina la abdi wa baina dhikr wal fikr omuntu bulwabera mbikole byobonone bikole byobwagazi omusanga nga ateekawo ejiji wakati iwe nokujukira Allah subhanahu ta'ala nokulowoza nokulowoza socho vola abantu omuntu okusiba kuyamba ko ebyo byonna omuntu nabanga tabifuna sababu biiznillahi subhanahu wa ta'ala tukomeko awolwalero tujja kutandikirawo inshallah mulundi ogunaddako ku nsonga eyokutaano inshallah tabaraka ta'ala ifawaid jetujja mu kusiba idha kana lomu rubaqiya sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim والحمد لله رب العالمين ان شاء الله كسنيوا ولالو نيتي واكا وطوف اتغاديكو نا يتو جاك جساليا ماجسي وتنا با نا تشاليو نا تلي بالامو كسنيوا كسنيي لدالا شكر الله لكم حسن استماعكم وبارك الله في مزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.